wakati ng'ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo bigenda maaso n'okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo bannakibiina kya Alliance for National Transformation batandise kaweefube okusaggula obuwagizi era basibye mu disitulikiti y'e Mukono okusinziira ku pulezidenti w'ekibiina kya Alliance for National Transformation retired General Mugisha Muntu basazeewo okuuka wansimbi alwo n'ekigendererwa eky'okulaba nga basomesa wamu n'okumatiza abantu mu bitundu by'e Mukono okusobola okutegeera enkola zaabwe nibyo bakkiririzamu babeegatteko kubanga bukiiko bwaffe tubeera n'abavubuka musanvu abakyala musanvu akakiiko akawakati abantu mwenda Muntu agamba mu kaseera kano bali mu kaweefube ow'okulaba nga banyikiza endowooza yaabwe eri abantu ng'enkola eno yeyinza okuyambako ekibiina kyonna okubeera eky'amaanyi twagala kuzimba ekibiina ekyolubeerera tuwaddeko obunafu ku kontinenti yaffe eya Afrika tetuzimba bintu ebiwangaala ono ategeezezza abantu b'e Mukono okwenyigira mu buli nteekateeka y'enkyukakyuka bwe baba baagala okukyusa eggwanga lino eggwanga okuva bwe riri ne lidda ku mulamwa tekijja kutonya ng'akuba kiteekwa okukolererwa kiteekwa okuzimbibwa mu ngeri engenderere Muntu abadde awerekeddwako abakulembeze abalala ab'ekibiina kino okubadde Ali Salasso Sara Nakintu ng'ono yakikulembera mu disitulikiti y'e Mukono tulaba eggwanga lyaffe nga teririna mitendera mituufu okulwanirira abaana baffe ne baba nga bagenze yebwondo okola ki okola ogwakadaama naye nga singa gavumenti yaffe yali nungi olwaleero omwana oyo asobola okola wano ng'ali ewaabwe ate n'akola ne ssente ezisinga ddala zaakola ki zaakoleeyo Baba tuze b'e Mukono basabye Muntu n'ekibiina kyo okwegatta n'ebibiina ebirala basobole okugusa olubimbi lwe baliko eggwanga lino okulitunula tetujja kutunulira omuntu omu tetujja kutunulira jenero mugambe oyo omulwanyi amanyi okulwana nedda abaganda bagamba kyazanya wamu yotalume ennyama kino ekibiina kizze olwo n'ekirala ekyajja n'ekirala n'ekirala lwaki temwekatta nebeera omuntu atya okusobola okukiga ekintu ekyo ekikitowa mukimala kikitowa mwekattebanasimwekatta abakulembeze b'ebibiina mwekubuzaabuza abakole sikyonoa kino ekibiina kigenda kubeera okadde buli bubi bw'omuzanyo Zubairi Luwalira ne Ronald Kalumba BBS Terefayina Gambuze. Well,